twagala okubuuza olunaku olwaleero nti ssente y'akameeza mmwe gye muli eyimiridde etya? Ekyaliyo? So tukubira essimu oyogereko naffe otubuulire ssente y'akameeza bw'eyimiridde ku ssayidi yo oba ku ssayidi yammwe. Asose, ali ku ssimu? Mukulu! Yes! Matalisi solido y'abakyala wano mu ndeeba. Yes, bo. Za akameeza kantama era nze nakamenyaamenya. Omukyala namuterangawo ssente naye nga buli lw'enkoma waŋŋamba bazibbye. Olumu ng'azigulamu ebiteetaagisa, lumu nasanga aguze akadde, mbuka akunze okusa mutakule mu nviiri. Ssebo yagulako n'eddiba lya ggoonya, mbuli akutiisa baana singa bagaana okunaaba. Iii, mu ssente y'akameeza bakazi mmwe mujooga. Naye nayiga kati ssente omukyala nzimuteera ku ssimu ye nga MTN Mobile Money. Ne bwe ziba ntono zitya, yadde 10 lwokka kubanga yo teboola. Alright, basibo ne banyabo solido y'abakyala, ssente z'akameeza zadda ku MTN Momo. Ali ku ssimu omulala. Hello, projector. Presenter. Presenter. Tojiwa, anti mpunze. Onsana gunjokeza nnyo nga nnoonya akaduuka wenteerako airtime ku ssimu. Nkube nteese. Nze Kiwulenge Filton, omuvuzi wa taxi wano Nansana ku Yesu Amala. Yes, sir. Yagala kubuuza, kiva ku ki omuntu okwasaamirira? Era singa omuntu anvuma nti ŋŋende njasamire muli, mba nnina kizibu ki? Waliwo omusaabaze eyakinvumye ku makya naye mpulira sirina mirembe. Basebo ne banyabo, ebya Kiwulenge mubibulidde. Ali ku ssimu omulala yogera kuno. Mama Joani ziroowe ku faamu y'amajanja. Yes, Mama Joani. Saba gavumenti okumanyira, etandika okuteerawo diguli. Oyo mujja wange, Butricious Daisy owe Wandegeya. Akamanyiro ke katuuse ku ddaala erya Masters. Alina kye bayita self confidence in familia. Familiarity. Ndowooza kati gwe ddaala oli ku lya professor. Naye lwaki Kiwulenge teyeegatta ku ffe? Abakozesa MTN Momo okugula airtime, oba okugula voice bundles ne data. Nze ne bwe mbeera mu nnimiro nyiga bunyizi *165# nga nsasula bbiru y'amazzi, masannyalaze na buli kye njagala. Olwo Kiwulenge bw'afuna emergency ekiro era ng'azunga ku maduuka, bw'ataatwala ebigambo byange ajja kuzunga nnyo. N'ebigere batuuko bipikamu omukka ng'emipiira. Prezenta, nze mbuuza, omuntu akusinikirako amannyo mu luzungu bamuyita batya? Sinizi oba sinika?